muzeyi twakowa sima bana internet kwerie kochi bana ngalo bya bana bafude wachi se afude wachi se totye mundu nokuba omuntu eh emotoka muzeyi emotoka yali Sudan ngeri Sudan babwani yajisanga ngo wajja mu hotel mazigwe muzeyi nzene bwono nkwatira ku kisawe pastelu zira watutera yo tv nalaba Sagala bintu yo mzee bya kundira ko bi ojja kutabwo kwa nindi mukangwe nnyo embuto mekazo wakakola abana ze bakajjamu omusajja olemedde ku ntebe tukuteremu mundu ekukube mukabino ove mu ntebe muzai tuli bakangwe nnyo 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 tabwo bwaini mangu bananga kasajja wabachi ofuze emyaka jonna jonna oganya okuto omusajja emyaka jonna jonna mzeyi tokowa lwaki otukwasa obusungu bwe butyo nga twabadde tusirikidde mu kamooli wama mujja kujja Facebook yange mungoberere Shanta Bradley mulabe ebiddako nina n'omwana wa Museveni gwe namusaalamu mu 12 yandeepinga na bulepinzi ekisajja kiri awo kirepinga bulepinzi bantu kiringa bi Museveni twako wafe Dubai tuli bako tugenda kwekalakasa muzeyi tuli bako va ku ntebe wakubalala bafuge